Oluvannyuma lwa Russia okuyingirira Ukraine n'egikuba ensi nyingi zivudde nga zikivumirira era tugenze tulaba ng'ensi ezimu ziwa Ukraine ebyokulwanyisa era n'okusula olwo abantu ababundabunda we bagenda okubeera. Ababundabunda babawa n'obujjanjabi obw'obwereere. Awo tulabide ensi yaffe nyaffe Uganda nga naye evuddeyo oluvannyuma lw'okugiyita n'etagenda kusalawo sayidi kigyeriko naye ewadde ababundabunda aba Ukraine ennyumba n'obujjanjabi ennyumba ennungi era batandise oziyooyoota nga bw'oziraba. Ennyumba zino ziweza zitudde kuyiika 40 nga zonna ziri mu kaabuyonjo. Amalwaliro